Nyongera kwaniriza kugaba Bukedde agakahungezi kano katugatandike no mu myuka wa Palamenti ya Uganda Thomas Taibwa Banglana alagidde akakiiko ka Parliament akalondola ebyenjigiriza n'ebyemizannyo mu bbanga lya mwezi gumu gwokka kanoonyereze ku kakiiko k'eggwanga akavunaanyizibwa ku matendekero aga waggulu aka National Council for Higher Education ku nkola yaako ey'emirimu ekyakaviiriddeko okulangirira nti waliwo amasomo agayitako. Bannansi bangi ge babadde basoma ne batikkirwa mu universities ezitali zimu. Eggwanga lyaguddemu ensasage we byafulumya emawulire nti amasomo amayitirivu abayizi ge basoma mu kiseera kino ku yunivasite n'abo abaatikkirwa ge basoma nti gaggwako dda ekyawaliriza amyuka Sipiika Thomas Taibwa olunaku olw'eggulo okuyita minisita w'ebyenjigiriza agende mu Palamenti olwaleero atangaze ku nsonga eno. Minisita omubeezi w'ebyenjigiriza w'amatendekero aga waggulu Dr. John Chrysostom Muyingo asinzidde mu Palamenti n'agamba nti kituufu yunivasite nnyingi zisomesa amasomo agayitako nga National Council for Higher Education bwe yalambise. National Council for Higher Education website eraga amasomero agabadde getaaga okubeera reviewed agumwaise expired abamuge mu isa sigali tekiriyo muteeka ekya expired. Wabula Minisita Muyingo agambye nti abayizi abaasoma era ne batikkirwa amasomo ago saaka abakyali mu kugasoma tebagenda kukosebwa era emitima gibabeere wamu. Abazadde saagala mweraliikirire n'abayizi temweraliikirira. Buli woli obeera nga wagenda mu university n'osoma degree university ezo zafuna olukusa ke tuyita accreditation okuva mu National Council for Higher Education. Okusoma kwo kutuufu ne degree yo ejja kubeera recognized si mu Uganda yokka ne mu Uganda yonna. Dr. Muyingo mu mbeera y'emu agambye nti kyavuddeko ttagali ze yunivasite okulemererwa okuzza obujja amasomo ago ng'etteeka bwe ligamba nti kirina okukolebwa buli luvannyuma lwa myaka 5. Gavumenti ejja kukkiriza kintu kyonna kikakkanya mutindo gwa byanjigiriza. Kituve tugamba nti abo bonna abalina programs ezeetaaga okuddamu okutunuulira to be reviewed bambi mugende National Council mugitegeeze eddemu ebatunuulire ebintu bitambule bulungi. Agambye nti enteekateeka zikolebwako okuzza amasomo ag'obujja lwakuba akakiiko akavunaanyizibwa ku matendekero aga waggulu kalinamu okusomozebwa ku by'ensimbi. Y'ensonga lwaki tugamba nti ffenna tuteeke obwongo awamu ne gavumenti okulaba nti National Council efuna ebyo bye yeetaaga okukola omulimu obulungi. Taibwa alagidde Minisita Muyingo nti nga bwe batangazizza nti wali muyizi agenda kukosebwa mu mbeera eno alagira akakiiko ka National Council for Higher Education kasiimuule ekigambo expired ku masomo ago gekyabadde kitaddeko nti gayitako kikakkanye emitima gy'abannansi egibadde gibeewanise. Why use the word expired? I think you need to right away direct National Council for Education that these programs are marked as programs under review. Because you are not saying that do away with the curriculum completely. Ssentebe w'akakiiko ka Parliament akalondoola ebyenjigiriza John Muhira agambye nti ensonga eno akakiiko kagenda kuginoonyerezaako. But we have also realized that the communication from Makerere University, if you also look at the communication from Chambago University and the word the minister has presented, they seem to be conflicting. So what we have decided as a committee is that we invite the Ministry of Education and Sports and the relevant agencies. We interact with them tomorrow and possibly Friday so that we go into critical analysis of the matter. Obedi Rutale ne Rachel Nakase be bakusakidde eggulire lino.